Fred Kajubi Lumbuye, Fred Kajubi Lumbuye, azemu nakola okulabula okulala. Okulabula okulala, okulabula okulala kwakoze, okusokera ddala alabudde Shamimu Malende. Agambye nti Shamimu Malende oyina okumanya nti weegendereza. Bamafia bakutambulirako, ba assassins bakutambulirako, oyina okumanya nti weegendereza buli step gy'okola, weegendereza. So agamba nti ky'oyina okukola, oyina okumanya nti okyusa time yo gy'oyingiriramu ewaka ne time gy'ofulumiramu ewaka. Kubanga abasajja bakuli bubi, buli movement gy'okola, buli step gy'okola bakuliko. Era mujukira bulungi emabega kwao Shamimu Malende yavayo nagamba nti bamafia bamutadde ku pressure ya manyi, baagala omusango gwa Segirinya Muhammad ne Alan Sewanyana aguveko. Bamukubira amasimu, bamutiisatiisa, era abamu bamutambulirako ku boda abeera abalaba nga bamugoberera. So bamutiisatiisa, bamutadde ku pressure ya manyi, nga bwekimanyi nti Shamimu Malende y'omu ku balawyers abali active mu kibiina ekya National Unity Platform, era akoze omulimu ogw'amaanyi okulaba nti abaana basibibwa abasinga nga tebalina musango babata. Era essaawa zino akola ekisoboka okulaba nti Segirinya Muhammad ne Alan Sewanyana bafuna obwenkanya. Wabula agamba nti bamafia bamutadde ku pressure ya maanyi, bamutiisatiisa, bamukubira amasimu, baagala omusango agute aguveko. Era Fred Lumbuye naye ayongedde okumulabula n'amugamba nti ayina okubanga yeegendereza. Agamba nti essaawa zino abasajja kibaku planningira kinene nnyo. Wabula away from that, Fred Kajubi Lumbuye azemu nakola okulabula okulala. Agamba nti week eja, bamafia balina plan, era batumye Deputy Speaker Anita Among, baagala amitinge ba MPs bonna abali mu kibiina ekya National Unity Platform, era baagala abamitinge asobole kubanga ababuuza bamanye plans Bobi Wine zaina. Kubanga essaawa zino tebamanyi Bobi Wine kyazaako, era bali ku pressure ya maanyi, era baagala abamitinge abakovisinge basobole kubanga bamanya plans za Bobi Wine, enteekateeka za Bobi Wine zaina mu maaso kweyo. Wabula esonga zo bwezi tewezikyali, agambye nti mulina okumanya nti mwegendereza nnyo wiiki eno ejja, balina mission eyo y'okumitinga ba MPs bonna ab'ekibiina ekya National Unity Platform. Era agambye nti ne kandidati wa NUP omukyala e Kasese alina okumanya nti yeegendereza, naye bamafia bamuliko essaawa yonna, bamuliko balina kye bamupulaningira kinene nnyo, naye alina okumanya nti awatchinga movements ze. Oye Fred Kajubi Lumbuye yagamba nti wali okulaba nti abuusa omunnayuganda, abuusa omuntu wa bulijjo, ama ye wali ku muntu wa bulijjo anyigiriziwe. Agamba nti ayagala munnayuganda anyigiriziwe ye nga wali, yagamba nti wali okukola ekisoboka okulaba nti omunnayuganda afuna obwenkanya. Tovako kumukutu The Buzz UG kwetu chalinga bulijjo. Choino kolabu watu naba kusubscribinga. Subscribinga onyigene kadeka notification. Osovulu kubango ufuna updates zona zona. Fewetuli 24/7. Okutegeza kusonga ngabwe ziri. Osovulu kubango umanye bichi ebigenda mumaso. Tovako kumukutu.